Mawulire gasanyo nyo edagala erijja kenge Sheebah ku mwenge finali lirabise. Banange nga tubonyebonye. Kyemugenda okunnyamba mu kimu edagala lino liwulirize kuba bangi abalala balina ebizibu ebifaanana ng'ebya kenge Sheebah. Just buli omu agenda kumpa bulamu tukozese mmochale y'ekiruddu, tukozese y'emulago, tukozese y'ekawempe, tukozese y'emukono, yona yona ebeeyanguye. Mawulire edagala lino alituwadde akakasizza nti likoze ku bantu bangi nnyo ate kyemmanyi nammwe wabawe yali alikozesezzaako gena maaso tubuulira lyakola litya era tugende bugenze maaso liryo. Tulaze okukengaali ng'ali mu mochale n'emirambo Sheebah tajja kuddamu kunywa mwenge. Amagezi g'engendo idea gye ninaaya njagala ofuna abantu bo oyogere n'abantu n'eddwaliro ye akola ku mochale opangisa kesi oleke Sheebah anywe atamire Sheebah mu kunywa mumusitule mumutwale mu mochale mumuleke eyo ojja amaze okukiraza okuke ng'ali mu mochale n'emirambo Sheebah tajja kuddamu kunywa mwenge bw'anaddamu okunywa mwenge ajja kuba aliko ekikyamu musobola n'omuggalira mu kesi nemugira hazifu nti afudde newajja n'akona ku muntu mweyefuula atamulaba simanyi oba kino abakolera naye nga kyekyo gezaako. Alright, edagala lino limpereddwa omu ku bafaanizi baffe enfanfe Kadama. Kadama. Tulagiridde eddagala lino. Enjogere nyangu etera okugamba nti asiko obulamu tassa mukono. Abatamanyi kyekitegeeza kitegeeza nti buli w'oba ng'oli mu lutalo lw'okunoonya eddagala eriwonya ekirwadde, buli kye bakulagirira oba olina okugezaako. Era n'ebirala bye mwatulagirira wano, njagala obbagamba tugezezaako buli ekisoboka. King Sheebah yagaana okuva ku mwenge. Buli ddagala lye batulagirira baatugamba nti bw'amala okulinywa baatulagira nti olimuteera mu mwenge. Nti naye bw'amala okulinywa aba agenda kusesema nnyo. Lyonna twalimuwa yadde okusesemayo kakwo yadde kakwota. Yadde okwenyeenyamu. Ogenda okumulaba apaapa za kabina nga musanyufu nnyo ng'anoonya mwenge mulala. Abamu ne bangamba nedda mukonja. Ezo mpewo, King Sheebah si yabanywa. Naye empewo ye zibeera zinywa. Nange ne nebuzo manye ekintu ky'otategeera nnyo ne ngamba empewo zinywa zitya. Mujjukire bafani zimwena nti ekizibu kya King Sheebah si kunywa bunywe mwenge. Kubanga bangi abanywa, si ye yekka anywa. Era ne gyanywera gyabulireyo n'atoloka n'abuka ekikomera n'agenda n'anywa. Tabeerayo yekka, eriyo bangi abanywa. Naye ate bo tegubayisa nga King Sheebah we gukola ki, we gumuyisa. Y'ensonga lwaki n'olw'ensonga eyo, simanyi oba Kadama ono eddagala yalisomera wa, oba waliwo kati institute eriwo gye baye, ndowooza ba Kadama obukugu bwe bagenzeemu kati mu kuvumbula eddagala ery'enjawulo, ndowooza gavumenti yandikifunuddemu ne bateeka nawo, ndowooza twandigise Kadama Medical Center, Kadama Medical Graduation, kubanga babeerawo mu mbeera ey'enjawulo. So ngenda kugezaako obutakoowa era kati ebiseera ebisinga nabagamba sijja nga kola bintu nga sibeebuuzizzaako olw'ensonga King Sheebah yafuuka waffe ffenna. Nange siri muganda we nti baatuzaala ffenna, siri ekitegeera, naye yafuuka waffe ffenna nti aweetaagibwa okuweebwamuko ku magezi. Nkijja ne mbasaba amagezi buli omu nannyongererako. Ennamba yange ey'essimu ye yeeyita wansi awo 0755 3265. Tetugenda koowa kusaba magezi, tetugenda kukoowa kutambulira wamu nammwe kubanga ne mu ntandikwa tubaddewo ffenna ffenna. Ekyenjawulo ekiri mu kino, mbadde nkubyamu kaakafaananyi King Sheebah wanaava mu mochale. Jukira ye mwana wa buwala bw'anaalaba ku mirambo, waliwo mochale z'otuukamu nga muli emirambo egy'akisidenti,
eja feda nejiruwa yonga bandanyi ni jote bandanyino na kengi Sheebah watia gendo sisi mukanga saidi eno weba seyo omulambo guliba gusimbye wali muwanvu guno gugalamiriza wano kiyinza kumuyisa kitya kubanga amagezi gano mugampa yes naye nange oluusi nkozesa nnyo commoning sense okusooka okwebuuza kino kye tugenda okukola kisobola kuvaamu ki kubanga tetwagala tumale tukozesa amagezi mu kunoonya solution ate tuwunzike nga tuleese ekizibu ekirala nti asobola ovaayo okwekanga ennyo ekyekanga ekyo entiisa eyo ate bangamba gundi ezimu omubeera mukyalo ezo w'ogiyingiramu mbu tosigala kyekimu obeera ogenze mu lubu lw'abeesi oba be bayita abeesiimi mu lubu lw'abafu yadde gw'oba tofudde so my questioning is owamagezi ki by the way tugende mu maaso tukozeseko method eno oba tugireke era bw'oba ogamba tugireke aha kati owamagezi ki bwe tugireka tukozese ki kubanga target enkulu kwe kulaba nti Sheebah ava ku mwenge Sheebah wava ku mwenge agenda kuddamu afuuka omuntu otherwise entuuyo zaffe zonna amaanyi ge tutaddemu King Sheebah ennyimba zaayimbye wuya afuuse international kuva mu America ludda wa Saudi Arabia Dubai kata agenda wa Uganda bamumanyi kati singa tumuyambe ekintu kimu ne tumujja ku mwenge kigenda muyamba wakati abantu bangi buli bamulaba nga yeekola akola ebintu ebyo nga bye mulaba akola okuva we yabula batandika omwenyinyala so nga ate tubadde tulwana omujjako ekifaananyi ky'okwenyinyalwa olw'ebikolwa ebitasaana ebimutuukako naddala ng'amaze okuyiwako akenge ndi shuwa si King Sheebah yekka abantu abalala bangi nnyo nammwe abanda bamikwano gyange olinayo muganda olinayo kojja olinayo neighbor ku kyalo olinayo ki ng'obulamu bwayitamu ye bulamu bwa King Sheebah bwennyini ng'anywa n'ogwasigadde mu ndeku n'agukomba nga ye enjuba weba tennasaasaana tafuluma bbaala kye bayita okunywa mpaka kuwulira bubi bwe tuwaŋŋana amagezi gano ne tugaleeta ne ku media naawe osobola okufunawo wano solution n'ogamba a nange eddagala liriyo laba lyajja Sheebah ku mwenge anange kankozese ku lino y'ensonga lwaki tusharinga idea buli omu n'ojja mu commenting section ne tuwabulagana okutwaliza wamu mu mbeera eyo contradiction eriwo oba obutakwatagana obuliwo mu nsonga eno nti waliwo mama wa King Sheebah ayogera kirala ku ddalu lya Sheebah eryo jjajja wa Sheebah yamukuza ow'entebe ayogera kirala Sheebah ye biyo ebyayogera tebigatta tebikwatagana leero waakugamba kino osobola omubuuza ekibuzo yekimu leero n'akuwa ansa ndala enkya n'oddamu n'omubuuza ekibuzo kyekimu n'akuwa ansa nga ndala nnyo nga tekwatagana na byakuwadde jjo the following day era n'oddamu n'omubuuza the same questioning n'akuwa ansa nga togiwuliranga nako n'olunaku olwokuna so kati ye ebigambo by'ekizibu biriraayingako tugambe nti ABCD naye okubajjukizaako maama wa Sheebah ye agamba nti n'ababanda mumumanyi abaamulaba agamba nti Sheebah yayagala mukomusajja omukazi n'abasanga mu nju mu kunyiiga ennyo n'amuloga n'amukola ekikyamu n'amuloga eddalu n'obutaddamu kubeera na mirembe mu nsi eyo ye submission ya mama wa King Sheebah kamuzaala then jjajja wa King Sheebah ow'entebe jjajja Naalongo yaagamba ebiragalalagala n'ebigurupu Sheebah bye yagendamu ng'atolose ku ssomero ebigurupu bya kaliyoki Sheebah gye yayigira okunywa buli kika ky'ekitamiiza kati ye ng'agamba ebitamiiza ebyo byebyaviirako Sheebah otabuka omutwe then ye gundi ezo bbiri nange ng'omuntu nina kye ŋŋamba ku bbanga lye mmaze wano ne King Sheebah kuba kati tweka tukoonye tugendako na myaka ebiri
oba tunaja kuzane sabu misali baba jita sabu basali nae bajita unga mwezeza ebanga ne mujja kuzama nze muntu abirano ne ndooza anti shiba okay ekisokera ddala shiba bamu alike ddogo ye shiba muloge ekyo kimu ekyo kubiri kati byombyogeranga discoveries zange ze muzudde mu banga lyembadde naye ekyo ddogo tetwetaaga kukibuusa maaso muloge ekyo kubiri simanyo baba muloga kyo baba muloga kikubo muloga asho kuloga na gweddalu tumusule ddalu oyanzo gamba ayenjere oyanzo gamba abe mwavu oyanzo gamba anywe mwenge oyanzo gamba tumuteke kinanka ne mu face kati ndowoza amunti eyaloga shiba ayinzo okuba ya muloga kwagala musajja kubanga shiba nga yayagadde omuntu shiba asobola n'okwekola ekikyamu nga asanze kati nze wano tubeera wano shiba ndaba bulabi na muwala n'olaba shiba omulala gwotalabangako kati ndowoozaamu liri lisukka ku bbuba kiri kisukka ku kye tuyita ebbuba kiri kiraga omuntu aeka yamulogana aga kati fiira ku musa fiira ku basajja fiira ku laavu ojja kufa ng'oyagala muntu yeekiri kutta bwete wendowoozaamu then wetudda ku kiri ekyeddalu okugwa eddalu mwenna kyemmanyi mwebuuza eddalu lino nyinza olowoozaamu binzoba bintu byewaabwe mpewo zeewaabwe olw'ensonga lwaki njogera bwentyo nti omwaka guno gwe twakamalako 2023 tata wa King Sheebah amuzaalira ddala baamusiba emiguwa ng'agudde eddalu ne bamutwala ebutabika era nayo oba yatoloka nayo obutolosi nadda nga tannawona era gy'ali eyo obulamu bumunyigiriza ebitatende what is it for the mean bwe kibeera ng'ekizibu ekitawaanya King Sheebah ng'ate ne tata kimutawaanya awo nsobola okufuna okukkiriza nti ekizibu kino ekyeddalu kyoriginatinga kuva waka ku bazadde asobola oba teyalogebwa naye ng'empewo zaabwe ze zirimu ttagali kubanga Sheebah nze ntunuulidde Sheebah okuva nga sinnamulaba ng'ayita ku kuba okwolumu yeeyambudde olulala ali atyo olulala ali biki olulala ali biki nakati wanaasobola ovaawo n'atoloka n'agenda n'anywa n'abula n'omusanga nga ta n'omusanga nga Sheebah si ye Sheebah takyategeera ayogera ki n'ayogera kiri naye Sheebah emmotoka tesobola mmutomera kyokka asala ekkuba emirundi nga ataano olunaku olwo kubanga atambulira mu ttawuni wano we tubeera we tuli maki abatamanyi makindye kuba kyemmanyi ninabafaaniza abandaba okuva mu mawanga ag'enjawulo okuva mu nsi ez'enjawulo okuva mu bitundu eby'enjawulo wano we tubeera e makindye tuli Kampala era boda boda okujja e Kampala okutuusaa n'enkumi ezi kagendo kampi nnyo kati asala n'akulosi nga nadda ekibuye nadda mu ndeeba nadda ekatwe nadda ensambya nadda emakindye nadda okitegeera eva aba asala kuba emmotoka nyingi n'asala ntebe roodi kati kambagamba entebe roodi ye luguudo olusinga oba oluzibu era lwe luguudo ezimu ku nguudo ezisinga obaako obubenje emmotoka zidduka nnyo olw'ensonga nti lwe luguudo olutwala abafuluma eggwanga nga bagenda ku airport n'abava ebweru nga bayingidde eggwanga kati emmotoka ziba zidduka nnyo Sheebah asobola olusala emirundi n'emirundi ng'emmotoka temutomedde naye n'osanga abantu abatanywedde mwenge abatali bagwe baddalu ng'ategeera bulungi ayambadde ne suuti emmotoka zibattira ku luguudo olwo kumpi buli lunaku baffe emirambo giri ku ntebe roodi okwetomanyi naye Sheebah tebamutomera what is it for the mean waliwo ekintu ekyambala obulamu bwa Sheebah ekimwambala nga ye gwe n'olaba muntu ng'ali awo
nenga si yaliwo kyemmanyi bangi kumwe bafanizi bange byebintu mubimanyi bi happeninga yonna gye mubeera ku bantu ab'enjawulo. Ze natukanga na konga Sheebah we twasooka we nasooka okkiriza osula naye nga tukyasula wansi eri eri nze nga sobola sula na Sheebah mu nju nga temuliimu muntu mulala nga mmotya nti Sheebah ye muntu gwe wabeeranga naye awo asobola omuwadde ekyayi ali kunywa kyayi kyayi n'amuvaako n'amuwummuza ogenda okulaba ali bbiza anyumya alina baayogera nabo n'okuseka we baseka naye nga gwe tolina muntu gw'olabawo n'omuyita Sheebah ne yeekanga nnyo aga wangi n'omugamba oyogera naani aga nga naye tabitegeera ekitegeeza nti gw'olaba ye ng'omuntu ng'atuddewo omubiri naye nga baamututte oba baamugula oba baamuwonga oba baakola ki I really don't know him. Ebiseera byenabanga naye nga kubanga ebiseera ebyo saabanga n'abakopolo bangi saabanga n'abagadi bangi nga be tulina kati essaawa eno wano ku kitebe naye we nabeeranga nga tewali agenda sulawo mulala nga wakiri mulekayo mu nju ne yeebakayo ne ŋŋenda ne nfuna wakyali wange ne neebakeeyo jasi wamala kuyita kabanga ne nkimanyiira ne mbimanyiira era olumu we tubeera nga kati waliwo oluusi obuvunaanyizibwa ebusukka abakola ku zikamera baatambudde basooda bankologa oluusi nabo bali buli omwa tusobola osula ffe aba mu nju ndina we yeeyogeza bitya kati ninga eyabimanyiira naye ng'okubimanyiira nti olw'okuba ndi used ku byo tekitegeeza nti tebikyali kizibu ku bulamu bwo kibanga wona amanyiira obwavu nga wabumanyiira bwafuuka kyaliwo bwafuuka mukwano gwo tebukyakutiisa kiba tekitegeeza nti obwavu si kizibu mu bulamu bwo kubanga teri agala ba mwavu kategedde so n'olw'ebigambo ebyo katugende mu mmokyale mmokyale ŋŋenda sooka nsome comments zammwe zonna awo ndaba abasinga bakkiriziganya naki tukkirire mu mmokyale oba mmokyale tugireke singa ndaba ng'abasinga mukkiriziganyiza mumpagidde nti mukunja noonya genda mu mmokyale nange ŋŋenda kutambula busimbalaala nyingire mmokyale kubanga amagezi muliro ogukugwako guno na wa neighbor kati nange bimpeddeko ngezezaako buli kimu kiganye nzirukidde gye muli era ye muvudde kadaama n'atuwa amagezi ag'ekimmemette nga we mugawulidde waggulu awo pulogulaamu eno alina ogyekwasaganya bamuyita omwana soda nnaku zino abadde n'ebimububa bingi naye ng'akadde konna waali mutuuliddemuko obutuulizi ogwange gwakuyimba paka kuwulira bubi ke kayimba kaffe ke tulina mwebale nnyo abatuwagidde mu ngeri ez'enjawulo vidiyo twagitaddewo eri ku YouTube awo gisaakingeko mpaka kuwulira bubi bayo mukonja atasera ndi King Sheebah ne audio gyali ku DJ Ericom ne ku mikutu emirala gyonna woteekamu ku Google yo nti mpaka kuwulira bubi bayo mukonja atasera ndi King Sheebah ole nze mbaagala nnyo kamalobu kamazi Esther Skin Therapist ali ku mabirizi complex oyo yakola ku lususu lwa King Sheebah olwo lwemubadde mulabanga lushanana totereka nkovu ku mubiri totereka binnamakula totereka bimugaba mukyala wazaalako olubuto ne luyiikayiika ne lukunkumuka gende wa Esther ebyo byakolerako ddala luddewo flat tummy abalina ebbina nga muserebende yitayo bakusitulemuko ebbeere lyagwe oyagala lisitukemuko Esther Skin Therapist yali awo ku mabirizi complex n'abaagala okusoma bukoseza obumpi alina koseza ez'enjawulo oyo naye mukyala yakola ku full figure n'afaananako ku bakazi ku olwo so kitegeeza mbamba zigirira ekituufu yitirayooko you will thanking me later namba y'essimu oba togifunye wano kuba kweyeeyanga oba jjangu ku whatsapp mwinibox ŋŋambe mpe ennamba ya Esther njamukuwa bet winner eri mikwano gyange abanyumirwa ebyemizannyo sports bet with bet winner ku webusayiti yaabwe saakyenga betwinner.co.ug aligesitalinga wali eri okozese promo code omukunja
Oja kufuna 200 bonus on your first deposit. Onyumiruwe bie mizanyo. Obeti nga uofuna. Nabala lavanji. Njaba nyongero baba nyonyola. Lwachi tamonzi kiliza na embassy ula mbitibu evie chikechi awa guru vampitu wa mkonji atasera. Sabasa jaka baka wa Buganda.